Leero ku Lugonvu's Show. Bannange, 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 puroguramu ezinjogezako kwe kuli puroguramu ya musawo. Funa pen n'olupapula. Ate abalabi baffe bagambe nga musawo Aida wabajja, gwe funa pen. Funa pen n'olupapula. Ojja somesa abalala ku kyalo Okitegeera? abatabeera ku Lugonvu. Tanafuna smartphone. Twagamba vagina eri gye twakuba tugiyita vulva. Otandise. Eh? Kuba otula ebintu byo. Yes, kati kano ke twayita ki? Kati gwe ngamba Mr Lugonvu. Ebiki? Kano. Clito. A hollow tube. Kati eno Wasoma ati? Eno pubic area. Kati buno buki bwokubyewo? Bwoya. Tolina magezi, tolina magezi. Njagala omuntu obulijjo akitegeere. Kale kale. Yes. Kaakati nagamba kano ke kakola erection, kabeera kasituse. Kati buno nabwo busitukira wamu na kano. Busituka? Esewo yanno gato wetegereza, njagala bantu babeera attentive. Vaginismus kitegeeza vagina and muscle spasms. Muscle spasm kitegeeza vagina eno ebinywa biba byekwata bwe biti. Oyo omukyala twamwogerako oba bamutuga bwe bati wansi wasobole okuta. Bw'omuta akusibirayo. Tuziyita muscle spasms of the vagina. Muscle spasms zibeera ngaebinywa ebigezaako okwekwata. Omanyi omuntu yesika bwati, yesika, eh? Abalala tetanus, mulalama, eh? Ezo spasms ezo. Kati ne vagina efuna spasms ezo nebeera ngaeringa efunze bweti. Olina mumutuga butuzi. Kati ogenda okutuuka okwegirayo nga baayo olwana, Katonda nakuyamba n'oyitawo. Toyagala kudda eno kubanga ogenda kufuna olutalo. Olaba bwogira N'olemerayo. Nokyala nayambala noyambala empanaguzi, obadde ki? Nze binnemye, ŋŋenze, nze mpuliddwa wempita. Kati nno Mr Lugonvu, teri mukyala atayagala sanyusa bbaawe mu nsonga eno. Olimba. Wallahi, ebintu bigaana bugaanyi, nolaba nga basipaloni yekuleetedde nogamba Namwe mulina embeera yambadde nabadde mmuse. Bannange, oba Nabadde mukeesezza. Oyagala omwami agambe nange namulaze. Olimba. Gende wala alabe oba nabisangayo nalesewa. Jjukira kati omwami, omukyala alina vaginismus, agezaako penetrating, tagenda tuuka buno obuntu obuleeta amazzi buno. Eh, kati ekitegeeza wano wonna agenda kuyitawo ne friction. At the end omwami agenda kugjamu ebiwundu, omwami Bamuseeko ate PPF. n'omukyala vaginal atrophy. Vagina atrophy, atrophy kiki? Atrophy, atrophy kwe kubanga yakakanyala. Eyo erina okuba nga nabukalu. Oba enkadde, naligambye oba ekaddiye. Zikaddiwa? Kisebu nebeera nga tokyalina mulamwa. Ekaddirira ku myaka emeka? Buteefaako n'omusago, osanga omuwala myaka 28. Ng'ekaddiye? Ye, ssebo. Eh? Tafaayo. Ebanga ebaba badde bweti oba atrophy, to atrophy is okulebera yonna yonna nebeera nga it is atrophied. Atrophied is an English word. Nne ekyo si kivumira, bikazi bigenda tandika okuvuma bakazi banne waabyo. Twala eri negundi eyakaddiwa. Nedda, nze Yakakanyala. Abasajja balaba Bugonvu Show, gamba balina vagina atrophy, tatawana kwere bambuuza, naye omukyala walekawo wa? Kati gwe mukyala. Aha, nze mwami. My, these days I don't understand you. You're not coming back. I don't know why. No, sirina mutawana gonna. Kiki simanyi. Simanyi bwona akitwala, naye oba nkigambe, olina vagina atrophy. Lindirira.